Thank you. Omukulu. Sejito? Yes, Isa. Isa Sejito. Bampita Kasita Ulusi. Omukulu Kasita. Changuya. I am lidiranga omukozi wa Salt, very smart. Abantu babuze ko sebo. Abalabi ba Salt TV banyabo ne basebo mbalamusizza. Nzize nkuulira nze mmanyiwe ngbadde nkulabira mu kamotoka kange nga munyonyole ensonga media app twatala agency musumba bujingo mwebaze TV yagiteekawo yonna ate kakati yenche nebaza nga sinnaba nakwerabira Salt TV eno bebatera okujja mu office yange nga ndi ku byange mu office kumakya ne bambuuza nga ate abantu bandaba oli akutuka ni kamera tewali kiriwona bako kyogera ku nsonga obuntu butono bwe buti olabanga obutaliyo nga bukasuka naga nti amamise kito kati yogera baba bakulaba bakuteekako wana akakuuliza abali mu studio kubuza ebibuuzo. Thank you very much Salt TV for such a modern era. Thank you so much. You're welcome. Kati no tuli wano tulindire state of the nation. Boyogera bakuulira kito manyi speech yagikoze edda naye amanyi givaako n'agamba yanaze n'omutwe gwange n'agamba naze n'ebyange yaze n'omutwe kati mbadde njagala muli kuki abalabi twabadde mu State House nze saabaddeyo naye twabaddeyo Chairman Mwami Kayondo, Vice Chairperson, Secretary General Keno ne CEO. Era babuzeeko batakuba kwe bali kati mukulike eyo era mbategeezezza njogenda nate kutanya nzija era ne bambuulira mu bufunze byenzikirizibwa okwogera ku byabadde wakati waabwe ne president. Wabaddewo n'ebibiina ebirala mulimu aba cadres particularly mulimu aba Kafo ne Kata ndowooza group zonna zabadde nnya era zakulembeddwamu Anna Maria Kyambadde yafulumye mu olwo lukiiko ng'ate agenda mu lulala olusinga okuba oluzibu era n'atusaba nti basebo ne bannyabo mpulidde ensonga zammwe ekyatututte ensonga nnyingi era kinnyamba okuleaking up ku kikyombuuzizza nti muli kuki buli omu akiraba mu presidential address eyasembyeyo ku bya COVID-19 omukulu president w'eggwanga yagambye nti bizinesi endala zikyali nga bwe ziri abaana be yayongeddeyo ebyo mubimanyi for another 30 days nefe abasuubuzi aba hardware bakola kababe nga bali mu arcade oba mu mall oba mu maduuka aba general goods naddala nga si mu Central Business District wakati bakola Katwe Kawempe Masaka kati gweteekawo ekibuga kyo gy'oli abo bakola without any restrictions. Aba arcade ng'ozigerageranyizza ne mall mu Kampala tebakola. Omusumba yampeereza kakati yandaze ekifaananyi mu ofiisi ye nga aba arcade ebintu bitadde mu bbuutu za motoka kugamba olw'okuba nti lockdown yakwatirayo abantu amazima amatuufu akasente katuuka ne kaggwawo nga nakumu banka bakalidde kuba notisi yali yanaku bbiri yayogera ku Wednesday titugenda ku Friday ate mune bitandikirawo immediately kati ate abasuubuzi sente ziba nnyo mu capital nti okumira sente mu banka aba ne biliyoni ye nenge eri masaati gali awo kakati mu butuufu sente z'omu banka gwe ng'asuubula zikugasa ki ennyo cash flow yo oluusi eba esavisinga na looni buli kooteekako ke bajjako naye nga bizinesi ogiraba nti kapito yo eri intact mweri kati bwolaba bambi ali apanikinga ng'ataddeko ebintu mu bbuutu afunye bakasitoma bawe kyakulya ate tulina obuzibu nti bwe baali bagaba emmere abasuubuzi abo bafunyeyo ku buyumbayumba obutonotono abamu agakomera ganene butonotono abagaba emmere batunulanga bwe balabanga ng'enju esikamuko ekitiibwa nga bagagenda nene ku kyalo abo bagagga ne ku kyalo abantu babira manyitawo kakati nze wange abaffe tebafuna batuke emakindye ne bagamba lwakuba ojja kwogera tuweyo akasabu nze wadde ogyogereko nti nnungi yiiyo nalimu eri waffe erubowa nali yendejje nali ng'amaka gange gonna bwe gali tewali nawamu we bateeka aga nawe oyo omugagga w'abasuubuzi nawe genda kakati
ne batamanya no nena mu ntuufu tekinyuma omusuubuzi gwe bamanyi ku kitundu eyo omusuubuzi ne bamuwa kakati ekyo kitegeeza wabaawo ka justification katono akoona atundirako mu bbuutu okufunayo kamere kuba sente alabika abatalina kakati ngambanyumiza mu bufunze ebinzikiriziddwa okwogera ebyabadde wakati wa president abantu bamulajanidde nti Balandi Road wadde nga tuguddewo leero oba nkya n'abo bamaze okuggulwawo zo sente zaabwe ezagwokusatu ogwokuna n'ogwokutaano bazaagala kakati n'abasuubuzi bano nga abakulembeddwamu Kasita bagamba nedda essente ezo tetwaliganye zisasula naye amazima amatuufu teziriiwo edduuka eryo lisakirira abantu abakulu basatu lisakirira nannyini lyo n'amakaage lisakirira Land Road ne lisakirira banka we yajja looni kakati bw'oba batibadde teritambuza mirimu kitegeeza nti sente zisakirira bano abasatu zonna tewali kakati gwe bw'onoolemerako kangeze nze wange wenkolera nsasula $6.5 omwezi $6.5 nali nze ndimu wa mukisa nti eriyo deposit yange abeera akuuma omwezi mukama wange Land Road kye yakola ya agreement ya muje mwakola kati ogwokuna n'ogwokutaano abazaagala naye mbadde sikirizibwa kuyingirawo wadde akatono ne TV y'abaana bange kubasomera ebino ebyamasomero kati okusomeseza ku TV yafa nenjagala madamu ano neyo TV emu tugiteekewo kuba ze tutunda omukuumi w'ekizimbe n'akubira poliisi n'emukwata namala kwegayira DPC ne bamugjayo ku poliisi bwe baali bamusibidde nenga edduuka lyange kitegeeza nti gwe ayagala kati nzikuwe si kibi basigwe waŋŋaana naye omusirikale gwe wateekawo n'okugjayo obujja ebintu byange birabako yali tanzikiriza kitegeeza omusajja twamukwata wano nga yakiryalinze ebintu clearing bagire ebintu babikiriza bijja clearing companies zikola abijjeyo bamuganye okubiyingiza ngagamba kati bannange kakati ekyo kikulaga ti for heaven is sake buli muntu akiraba tiwabaddewo nga tuwali mirimu gikolebwa kati bakitegeeza nja kuwa mukaga kitundu ezo 13 ate mba nina okuwa n'oguddako ogw'omukaaga kubanga ogwagala ze $1,900,000 zigenda mwaga naye gwe tomanyi capital gwe nkozesa kuli kwe nkugambye kwe tugabana ate nina nange ne interest muki kati president tumunyonyola ebintu ebyo president agamba duka lya $1,900,000 kitundu omwezi gumu kakati kuba nsasulira mu $, kyezivola banga zangu wamango okutuuka eyo nkyogeredde mu zino kubanga ze zivaamu mu $, ze banzijako bwe mala okusasula zifuuka $6.5 omwezi gumu kakati president bwe twamubimalidde mutuga nti ffe tuba na sente mmekayo excellence kati oyagala ngende newole mu banka naye banka buli akaaliyo yakatemayo kakati sirina na zentaddeyo ate ne tumuga nti bino bigatte bibiri bw'ojjo byanguyirwa nti bw'olaba interest rate ya banka nga nali neewola banka bw'eba etuwola ffe abasuubuzi ennyumba ennungi naki n'emmotoka si bye bikulu ebyo biwaawo kumukakasa nga security obadde bitakorato n'ekisinga obukulu ye cash flow era bwe balabanga cash flow yo tetambula bulungi banka ekugoba wadde ng'olina omusingo omuki omulungi kati banka zitubuulize mu myezi 3 gye tutabaddeewo cash flow yange ebadde etambula etya cash flow yange ebadde ku 0 bonna obuliko yabujjako kati kuliko na negative kuba ze nasangayo nga zaatwala olw'okuba nali seewola ku muli azaamanya kati olw'okuba asalako kuliko akabonero nti ka negative kitegeeza yasamye bwete kenteekayo konna ejja kajjako n'olwekyo kiba kitegeeza nti nja kuweeno naye ne banka eyali mpoze ensasule Land Road wange tejja kumpa kuba ndi mu negative banka tuwadde bakumukyaza wano n'olwekyo ne tumuga president walagira Bank of Uganda n'eragira zikamasolo bank ne zikkiriza okutugaziiza obudde naye okugaziya ekizibu obudde kuba kukyongera buzito bw'onoŋŋamba nti tuli kusasula mu maaso nga wano sikozeewo mu maaso eyo ejja kufuuka bad loan enju yange njikuwe ogitwale bakola tobe motoka ba kyonna kye nakuwa what is important president kiriza kamasolo bank ekkirize gino emyezi 3 gye sikoze interest yokka gyebejjako ku sente ezo bwe mba neewola $1,000,000 nenzisa mu business gyerabira ddala nti tekola nga mbadde nzizaayo butaano kati obutaano emirundi 3 bo tusooke tubujjeko ziri sigale nga zikyali 10 kuba ye principal
oluddamu bwenti okukola katugeze ogw'omukaaga guno ntandikirewo okuddamu okusasula obutaano buno nga buli bwafa bwe buba tebwafudde eyo looni tejja kutereera okumala ebbanga ggwanvu era bizinesi yange naye zijja kufa wuno wano omusajja amusomye wano wa abadde ku simu wa Etihad Airline agambye tebasuubira kutereera paka 2022 thank you era bagenda kulinga ofa abakozi bayitiridde kitegedde ne tumugamba ono ye Land Road tukkiriza naye yafiiriddwa kuba naye yeewola naye kakati tulina ekizibu Land Road alina ebizimbo oba bitaano oba kale kimu katuleme genda kuba nene nnyo ye ayagala sentence muwe kuba banka emubanja kati bwe tunawangula banka eno gisazisaako rent interest ku kaseera ako naye tajja kubaako nnyo kyeyekwasa kubanga banka ejjamuga nti jangu ani tisebalamu kubanga oyo muganda wange ne bwe mukonako erinnya lye wano tajja kwenyeegira nti mbadde nina kuddiza $3 ne munange twakkirizganza ne covid akaseera ako ke tutakoze n'abantu bo nga tebakoze abali mu dduuka eryo katukajjeko tandikira wano kijja kutegeeza ki nti noono Land Road afunye omutima ogundowoozaako nze ng'omupangisa nti akale nga bwe batajja kutwala nju yange ate nga nange interest eri gye badde bamanja ku banja lyange tukanyiza tulijjeeko sekitto obadde ogamba ki kati tutule ku mmeeza muga nti guno omwezi na guno nange kanneme gusasula ntandikire wano nja kusasula nja kunoonya sente kakati president bulijjo bw'abadde akyogerako ekyobupangisa abasinga mbadde muwulira nga ganda ate baba banja kati bajja kuba banja edda kati okummanja edda nakati enjawulo magic egenda kuvaawa era ngenda kutunda enyingizayo yemu enyingiza yange eyekosedde dda tomanyi bwoba nti senga lubadde nga mupiira nti gumudde nti oludda tiimu yemu abalabi bakyali be bamu ate olina ne chance okuteekamu basubstitute basatu kakati tetumanyi kumanya oba abantu banaddamu okugula nga badde bagula tomanyi oba onoddamu okugenda okusuubula nga badde osuubula exactly nolwekyo akatundu kano Land Road fe abasinga obungi mwami Senkubuge kalayini katono nnyo akali wakati wa Land Road nange lwaki tinange nnyinza okuba ondaba wano naye nga ndi Land Road ennamasuba nga nange abasuubuzi omukyala musomesa omwami muvuzi wa boda badde tebakyansasula ssente emitwalo gyange oba 2 oba 3 ze bampa kayumba ka mu butono bwazo nasirika sinza nazimusaba kubanga mbanga atalina katonda ku mutima nemmere gye mbadde nzije bamunaanika zina mu baganda bange abasomba emiyembe loole tuzirina mu bungi yogede bamunaanika naye muganda wange ali ndawula yampereza emmere mpitirivu negamba abantu bakyali ali ndawula nkulamusizza kakati olaba kyenkugamba emmere badde bagireeta nakasero n'enginona naye nga gwensooka ye mupangisa wange wennengera wali tetuli mu kikomera kyekimu naye talina mmere akawunga ke baamuwa yakalira ennaku 3 alina abaana bangi kakati sekitto ngende muga nti mpa nakitunuddemu nga ndaba nti bwe nkuba ekifaananyi ky'oli abadde asaba n'emmere wange nga ne bw'atansaba kinkakatako wakimuweeyo common sense akulaga nti omusajja oyo kamuleke ebbanga lino sijja kufuuka mugagga nnyo lwakuba ezo likewise kye twagambye president abagagga bano tubawaniridde balina akeedi 10-23 waliwo ayina 27 waliwo ayina 3 waliwo ayina 10 waliwo kati sente ezo ze tukuŋŋaanyiza tuzizimbidde wamu nga ffe tubawa capital beesonyiweyo emyezi eki bo enjawulo eriki nabo bazaagala olwa projections zaabwe kyetufudde tusookera mu banka naye ekyo tekimala nti ye bwe bamuggyako esente ezo ez'emyezi egy'esatu ekizimbe tekigwa era tagwa naye nze bwe banaatwala ez'emyezi esatu ne kaloni ke nina mu banka closure e business etekwa kuggalawo kati ne tubuuza president nti enfuna y'ensi tepimirwa ku how many multi-billionaires you have enfuna y'ensi epimirwa ku bantu bameka abali active mu cash economy bani abakwata kaki ku kasente ne katambula business zino bezinagalwa domestic product yes yeva mu GDP yeva mu per capita income nti abakola betusansi mu kisero betubagabanya buli mwafisaawo kameka kakati bwe babanga per capita income nkovu kati ate betunagala zino per capita income oyinza n'okulinnya naye nga ate kitegeeza nti poverty line naye ejja kugoberera
Your Excellency, abantu abali dormant, yes, ngate bali nyigiziriddwa, yes, exploding ngatotegedde. Thank you very much. America wajirabi, yes, bawade dormant bali waka, yes, tokwana kunyigizirwa kungi, yes, bagamba yichi kyo bakuvira tukwata. Two, waliwo ekintu mu economics tukiyita dualism. Dualism kitegeeza ebyenfuna ebigudde olubege. Alina tasobola zibala ne bwomuwa wiiki. Atalina tasobola kulya kyamisana na kyaggulu naye ng'ate ne yali badde alina. Eyo situation ejja kujjira mu kiseera kino ng'abazifunye kuba kati bo balina obusobozi obuteeka ekkufulu ku nsonyiwa okukuyingiramu. Yes. Bwe tuba tutandika sheno ku makya, yes, ebbala z'essomero erigaddewo nga liita omusajja ateekamu loogi n'abapangisa abantu babeeremu, tanaaba yagenda kusomesa na bino gavumenti byemusaba neŋŋamba ogwembadde nkola naye nti story ya keeke. Mukyala yali mukyala Queen nebaga nti abantu tebana kyakulya, tebalina migaati, baga nti bagezeeko keeki bali mu opulence. Kakati obugagga bw'abakama baffe abalina ssente nnyingi kati balowooza myezi 3 era abamu tulina omukisa okufuna ku chats z'abamu ku balandlord nga beeyogera nabo bokka. Bw'omukyaza banaga no tujja kuwuliriza batuuka eri bagamba obwavu bwe bubamenya openly kubanga yalaba onakaaba ki myezi 3 bampe sente zange abamu bataddeko yangamba milioni 6 tazirina, abamu bataddeko dda ne kufulu okuyingira soko mpe clearance. Era president ekyo twakimubuulidde n'agamba ekyo kyo sinza kikkiriza naye kye sinnaba kumatira bulungi kampite balandiroodi bano njogere nabo kiki batasobola mukwegayirira kuyita ba bank. Kakati ffe twamusi Bank of Uganda erina okugamba nti mugenda kugwa bantu mmwe olw'emyezi 3 kubanga buli muntu yagudde, buli muntu yakoze kubanga bank ogiraba era nayo cash flow yayo ne sente zaffe zetubankingayo zijongeramuko ku liquidity. Kale erina capital yewola negenda ne mu treasury bills n'ebirala naye ultimately sente za ssekinomu zaterekayo nazo bazikozeseza wamu. Nolwekyo bwe tunaagwa abangi era naye ejja kukola ki? Ejja kukosebwa. Katwetaaga akakodyo konna akazuukusa bizinesi zino ez'abamufuna mpola abali mu zaakedi zino abali mu bizimbe abali mu hardware shops everywhere naye nga sente zebakozesa yebadde capital yaffe n'abasatu nga bwe bakugambye nannyini ka capital landlord ne banka. Kati business eyo tuginunule bonna batunulidde kasiita, batunulidde sekitto. Sekitto agamba sizirina sekitto omutuga wawulidde abantu abamu katukozesa ekiri mu nsi sekitto omutaddeko ekivivi nina abalala balaba ekyagamba mudayi olaba n'abasecurity twagala president bakozesa ekyokulabirako ky'omuntu okitegedde ekivivi kiri mu bulago naye omuntu agamba banayenze enfa abalinga abalaba bakuba kamera kwetwalozabyakusaaga naye n'omusirikale omulala alina obuyinza obugamba ono enaafu naye atunula omuntu afudde. That's it. Nolwekyo ekifaananyi ekyo tukiwanuleyo tukisse ku bizinesi zaffe. Buli muntu waali ekiviivi kitutta. Ekiviivi ekyo bwe tunaagamba ono nga sinnafa ate nga we bali bakulemberwa President Museveni. President bwe twamunnyonnyodde ensonga ne tumubuulira nti ekyokubiri President policy ey'okufuuka adding value tugyagala nnyo naye tugigezezaako emirundi mingi. Kiri scientific nnyo okukwekolera ebintu byo okusinga okubinono bitunda. Nolwekyo abantu ne bakalubirwa wetaagawo government hand ey'amaanyi. 2 esente ezasoose eza recovery bazitadde mu UDB Uganda Development Bank which is okay kuba interest rate ejja kubawa naye eri mu agriculture agri-based ne value addition factory. Ne tumugamba teekawo ko ne bwe naaba era ziise mu UDB naye nga zizze mu bakasiita abasuubuzi bano ba milioni 10 4 5 10 2 naye nga zifudde ziweddewo nga tagudde lwakuba kyabadde akola kifu ne covid yamunyaze okukakananga kapita amulidde
bajje batuwe bewole ku sente ezo, ku sente ezawansi bakole recovery. Ekyo nakyo twakimugambye, ekyo nakisanyukiramu naye n'atusaba era tulowooze nnyo. Yawandiise mu notebook ye. Yawandiise era ng'olese n'okuwandiika mu notebook ye manya agenda kigoberera. Yawandiise mu notebook ye era n'atugamba nti agenda kuyita landlord ne commercial banks wiiki ejja tuddayo. Olunaku bagenda dutubuulira atubuulira ekyavudde mu engagement. Naye njagala nkubulira ekyo obadde okyazaako abantu abamu abakayana ng'ate eddoboozi bo lye bakozesa na lya bukambwe nga bagate tujjaziwa embate mbalaba munnange toyinza balagira bulagizi bali be bannannyini ekonomi mbwamise nkubuga enkubuulira ebizimbe ebyo biraba nze mu National Task Force nasooka nembaayo baamala kunnyima sitiika nengamba mu kino si kyange nga tebampadde sitiika entambuza kyokka banjagala okujja mu National Task Force bagamba ne sijja kubwa poliisi naye kyagala kubulira ki nti mu National Task Force ebirowoozo ebiriyo kiraasi y'abantu abasalawo ate abasinga balandiroodi Prime Minister, Attorney General, Minister of Trade. Ogenda okwekanga nga wagenze kyobulanga ekyo kibadde tekivaayo nnyo. Tugenda kuba tumulamu katono akyatunyonyola ensonga zino. Nnyumiddwa nnyo ekiviivi kisyusiza mini. Okuteekako omuntu ekiviivi afa naye nga gwe tofuddeeyo. People may explode. Tumulamu katono tukomawo. Omukulu ono asigadde akyayogera ebigambo bingi ensi yaffe eno tetugimanyi n'akatono. Eriyo bingi bitwogera ate eriyo bingi ebitayogerwa naye ate ng'ebitayogerwa bye bifuga eggwanga. Exactly. Yes. Ikizibu nnyo kino. Okay, kamala okujjawo omuntu ono agamba nti Kituuzi Health Drink ekyokunywa ekyakakasibwa ekitongole ekya UNBS bakoledde ekyokunywa eky'omutindo ennyo nga kikolebwa mu green tea, kikolebwa mu hane ne kikolebwa ne mu katiko. Akatiko ako ke kasinga obukulu tugamba kalina emigaso nfaafa okwoza obutwa mu mubiri, okugogola emisuwa ate n'ebirala kikuyamba kukendeeza chances ez'okufuna ebirwadde ebyo bigenda bitawaanya ensi. Yuso ali mu kacupa ka ml 300 ate ng'agula nusu 10 zokka. Kituuzi Health Drink ali maduka gonna ne supermarkets era okwagala okumufuna bakwire ku simu 0787 30 oba 0787 30 mwenda ng'oli butwala ne banaffe bana aba Kituuzi. Munnange kageze kako kunywa kano ojja kubanga owulira bulungi nnyo nga ne digestion yo eteredde. Omukulu Kasiita wange sebo iye president bwe musemberera owulira akyabaliko nnyo mu abasuubuzi oba tagitiye waliwo byayogerako biri service delivery muba mwe muli kwegamba nayogera ku ICT service muli amasomero nayogera ku tourism oba nayogera ne kuki owulira agamba ki tulinamu obutakanya butono ne president alabanga ekitali kizibu nnyo mu byenfuna ekyamu ekyabasuubuzi neggwanga naye ate byakola biraga nti akiraba. Otherwise government teyaliwandikidde IMF kusaba gisonyiwa loan oba interest on loans ez'amaanyi internationally teyalisabye World Bank buyambi. Siwulirangako na President Museveni ng'akola fundraising nga bwekoleddwa mu kuyambako mwoyo mulungi muli yali agitandise okitegedde Katumba Wamala ngamba government ya NRM tesabiriza. Thank you. Kakati ebyo byokka ebyogerwa n'ebikola bikulaga nti president akira nti waliwo obuzibu naye aludde emyaka nga yakoowa abasuubuzi ng'agamba ebintu byonna ebisinga tusobola obikolera wano nga ffe tumugamba kituufu ne president tukikole mu transition tugende nga twezimba nkola tukyuke azikaabirira naye let me tell you mwami Senkubuge nti okukola e factory one omuchina gyakoze omulebanoni gyakoze omugermany gyakoze kyali badde president wasooka okutuyisa n'abakakanga amawanga amala bwe gakola ne tugula shareholding nagase kitoleeta abasuubuzi 10 factory eno ya Tairo
factory eno ya mpira gya piki factory eno tugambye abantu bano bazule bana Uganda abalungi abalina ku sente kubanga wali abali era abalina interest mu abalina interest ne mulete 30% shareholding mutunulire amagoba agava mu factory eno mukope n'okoppa bano bakikola batya emyaka ena esatu etaano nga gwe omuko ba director ojja kuba otandise okoppa ka factory akali na munkekeera akali embarara emukono akali midasweria nga tosobola katwala ebuddu emasaka kubanga esente obadde ozifuna ino kasoboka katwala nakawuka kakati ekyo kiba kikutegeeza ki nti police yennyini president anyigira bwerere gwanga lyeri eriganya abasalawo okukkiriza nga amawanga amalala nti tojja kukola ano factory nga totaddemu local shareholding sibuli na Uganda abantu ne bajja ne batirima ne bagulamu nga bachina waliwo factory yayidde jjo wano kati nga bana bino ebintu byo babikola nga manyi biva China kakati ekyo bimu babikolera wano ebyo ne babireeta ekyo kimu ekyokubiri waliwo ekintu ekikwewunyisa emyaka ng'esatu ena twagenda wa president nga tulina abasuubuzi nga 10 abali mu background ne tumuga president oyimbiridde nnyo nti nno ffe twonoona $, nga tuzireeta ebiwedde tulina abasuubuzi buli omu aweza miliyoni 5 ku 10 eza $, naye baagala kumanya bakoze batya value addition president n'akikubira ne mu ngalo I recall n'atusindike wa Dr. Kisamba Mugerwa by then yali chairman wa National Planning Authority atuwe ku feasibility studies ze bakola tuyinza kikola tutya National Planning Authority plan yayo netusindika Ministry of Finance Privatization Wing ne section eya amakolero bwe tumala okutuukayo National Planning Authority plan je yalina nga tekwatagana na ya Ministry of Finance netuddayo mabega netumugamba netuweereza ti excellence bano abali ku field tebatuyambye netuyambe okole ekintu ekitegeerekeka batuwe ku plan eziwedde ffe tutekemu sente abantu baffe bakyuse omuntu omu ku bantu be baali nnyoome wano abadde kyakulabirako he's a model in the business community bamuyita John Sebalamu John yatandikira waabwe mu katale ka mibuuro najja wano n'atandika okunona ebintu e Nairobi n'avaawo n'alinnyo n'agende Dubai n'avaayo ye yakulembera abasuubuzi bonna boolaba basinga abagenze China okuleeta ebintu buli waava abajja ekigero bakiza kuba alina omutima mulungi buli kyazuula abulirako banne Sebalamu bwe yakiwulira n'aleeta factory n'azimba ekizimbe company bagiyita Sebuko ng'oyise ku kisajja wano wali wakasiwuukire najja nankumbi n'akola oguzimbe ng'agutaddeko eminyolo nga factory ya kukola suuka uniform bed sheets n'ebirala factory ng'ekozesa abantu baali batuuse mu 405 ng'aleetalo material ne batandika okukola Uganda Revenue Authority ne bafunamu obutakkaanya nga balina omusolo gwe baagala ne tugenda nze nakulembera campaign eyo ne tunnyonnyola Ministry of Trade URA Finance ne tubagamba factory eno bwe munaagiggala mugenda kutta emitima gy'abalala bali bonna babadde bagoberera ekintu kino okikoppa buli muntu anaamanya nti factory ya muzeeyi nga bwe bamuyita muzeeyi olw'ekitiibwa kye bamuwa ajja kugoberera ne tufuna dispute ne tulaga evidence nti essuuka omukyayina gyateeka mu dduuka lye esasula omusolo mutono okusinga raw material Sebalamu zaatwala okukozesa tukikoze tutya ne batakiraba ne tukaayanira omwaka mulamba Sebalamu n'anyiiga ne bamusasuza sente miliyoni zaalinga 8 n'azisasula n'atunda factory n'agivuza omusajja Munyarwanda n'abitikka n'abitwala kati yagaziya yemu ku factory ennungi eziri e Rwanda ye n'akivaamu n'adda mu biyumba bye olwaleero ekizimbe kyazimbirwa factory mulimu ssomero nursery school simanyi oba kikyali kikye kuba mpitawo okuva lwe twalemererwa nakinyiigira kati si kyakwogera bwogezi singa president yamanya omugaso gwa John Sebalamu ne jjajja abantu wajja wanona naddala ab'ebuddu abanona nnyo n'abagamba yita wano koppa Dubai nti oli kuki yita aga Katonda omusajja y'abantu baagaggawazza abandaba ku TV wano bwe mba nnimba mukama nyiigire Sebalamu
bwe basula factory ye ne tutwalira abaana abawezeza ku milioni za dola eziwera baleme gula arcade bakole factory ne batubuza Mwami Sekitto bwe babasula ya muzeeyi kakati fo yagala tukole kino lwekyo tekimala kutunyigira bunyigizi kirungi kutuyingejinga era president twamukakasiza njala okubuuza ekibuzo kasizibu yes plan bibino bino byogeddeko yes byonna ndabanga abali mu matiga yes covid wunu tumulinnyeko yes international government egulewo yes abantu tubeere n'abalwadde nga tubeera nabo yes tetugwadde mutya kubanga tatutuze nga batuze ba European plan yamwe eriki how are you going to survive abasubuzi tukyalina obuzibu bunene president yagala agamuka short term yeno gye tugamba batusonyiwe kana akaseera interest and ekyo kitono ako ka short term intermediate tunaddayo okusuubula sente weziri nekirala long term nempalana waliwo empalana kati ezimbiddwa mu bwongo bw'abantu teabadduga abazungu tebatwagala abantu bakyaddamu okwesiganya ebintu ebiva ebweru no ne performance yabwe medical services ogirabye bwekoze naye that one is a bigger debate for another day olwaleero kyenjagala tumanye government ya Uganda kyegezaako okuwalula abantu ngebatwala mu value addition ekozeseza tools entuufu twakoze value addition kyayogerako kyekiri wakinyi kukola factory twekolera ebintu emwanyi ozitwalenga kaawa emwanyi ozitwalenga kaawa very good pamba omutwalenga saati what the t-shirt enanansi ozitwalenga mubisi tutegeraganye owuliranga ekyangu omuyembe gutwalenga concentrate oba obuwunga obwaggwa obuli package lingo oli asobola obusa amazzi n'abukuba n'anywa omuyembe eyo gye bayita value addition agriculture based interventions kola farm lunda enkoko lunda embuzi n'ebigwa mu kitinga ekyo si bizibu naye obuzibu bwabyo nti buli mu science mungi oluusi abasuubuzi baffe gwe batasobola nga beetaagamu omukono gwa gavumenti bwe guba si gwa gavumenti kubawa kuba sente bazirina gavumenti okubaguza idea proposals eziwedde tu bayite mu zino factory ezizenga za Bachina abamalo bigeeri Bajapani abamalo bigeeri bakake nga mwanga amalabe gakola nti tojja diggulawo wano nga to floatinze 30% shares oba zonna ze banasalawo nti bannayuganda nabo kuba bwe mmala ogula emigabo mu factory eyo Mwami Senkubuge ng'eri wali nakawuka mbantula mu board of meetings yes nemmanya n'okulambula abajoga abakozi wakaniko omukono thank you very much I will not allow that I'm a director ngeri dobozi oli bulirwa nekisinga obukulu nti the capital flights oba zino sente ezivaamu ze twaliisenga dividends eziva mu zibanka ez'ababweru eziva mu company zino ez'amasimu ez'ababweru eziva mu factory za tayire ez'ababweru bwe ziba bafulumiza akakadde kamu emitwalo 3 gisigala wano kulakulanya wano kati atwala kalamba ya kiramba atwala kampani esimu sente yazikoze n'olwekyo president twamuwandiikidde proposal once again netugiyisa minister obudde bwe yabadde alina Ameria kyambadde wa trade and commerce olwaleero Ameria mu munaku munafi talina kasente yabadde ne bwaba talina ka oba omanyi kyoyogera Ameria nkuba mpumbira wampeewo bumbirira kubanga wampeewo ne so katalabangako ku nnaku yakulira mu sente aziwangaliddemu saagala nagamba nti balina ne ku bizimbe naye si nsonga obwo bugagga bwa muntu mukisa bwe yazaalibwa mu famire ennungi n'ekyo kukola emirimu gyaginyweza alemerako nekyo tukiraba bw'oba omuwadde ensonga president bw'aba nga Ameria taliimu president ayogera ekintu bwe kyebandebera waliwo noono abakulira ddala yatya nnyo president yoyo kuno yayogedde abakulira oyagambye 12 months oba yazi ng'ategeeza days bonna ne basirika beki kati let me tell you ningamba bana cabinet etegeeza bwajja ayogera Ameria is a strong lady era ffe kye twakoze ne tukimukwasa president mugamba bwe tumala bino ebya rent ne interest ng'obimaze tujje tukubuulire tuddemu luli olwatulema ku mulundi guli ku luno sente otugambye ozirina era yatukakasizza sente azirina n'atugaana ettaka olaba ndi wabagwira nammwe nsobola okubawa
singa muba mukoze mwamugambye agabanye entobazi kakati twamugambye ti gwe olwanyisa entobazi ate gwoteekamu ndowooza bali bakulimba kati zijjeewo tugabe eritegerekeka. So ladies and gentlemen, fenga Kasita tugamba number 1 ekisookerwako kyakuyamba abantu baffe baddemu okukola obulimu bwe babadde bakola buleme kuggalwa. Kyovudde olaba nga twatandikidde ku rent ne interest rates. Number 2, tulirwedde okuwuliriza gavumenti gye yatadde ssente gye yagala tulage. Naye kyetaagamu okutusomesa skilling. Omuntu ng'awezeze miliyoni 5 mwami Senkubuge wano ba Ugandan Standard abagaggawadde. Kubanga akedi osobola ogigula nga mbibibi ng'onoogizimba ne bakusaba obukadde bumeka? Tugamba za $1. Sebo katsofuka millionaire in dollars. Yes. Obera mugaga. Thank you. Nole cha $1 million. Abasajja Uganda the billioni 3 mu milioni ato lunana milioni lunana akakadde kalimu milioni 13 hatuziteke milioni mu lunana aka omuntu okubera milioni 13 mu lunana tuita wakusaka katuli bwagamba ndi alina milioni 5 za dola kubisa 3 mu lunana times 5 bangi bazirina naye gavumenti we bazijje mu busuubuzi obagamba tewakyakola wakola nero kyayagalawo watutwala ate nzijukira emyaka 10 twali mu State House. President agamba Kasita nze apita Kasita era bw'atandaba nange kuita Kasita oluusi alwawo okumanya Kasita yazze nekyo si kituufu. Kasita tuli 12 abali ku board bwe mba siriwo sinze na boss ne muyitire yajo wagambye towagenze nenga mumwagenze nenga ffe twagenze kyengezako baga president yaddira ekifaananyi we twali mu State House twolo twali ntebe n'agamba Kasita kye muva mukaabe nnyo mwanjemera waliwo wali gate ye value addition waliwo eddirisa gazigazi ye agriculture mwe mwasalawo kusigala mu busuubuzi ke kamooli kamba kubireyo banjulira netunga muzeri totukubirayo tuyigirize tuterewo n'akatebe waki tuyite mu ddirisa tugwewa ebweru totuttira mu kamooli kuba mu kamooli nyinza okulema okuyisaawo omutwe n'agamba the earlier gyoddukayo eyo the better. Kakati tuleme kozesa mukisa guno ogwa covid nga n'akasente yakafunye agenda kukozesa okujjawo buli kyabadde tayagala ababodola waliyo olabye President Museveni nga yeyagalira ku baboda sikirabanga yagambye ekigambo nti luli olede mwali kibi nga naye tulina ekyakukola naye kati muli kibi ate mu kibi mu bufunze kyekitegeeza naye ekyo eyo simulaba nko nga yeebulira kwa. Let me tell you ladies and gentlemen, President baganda benga balandi road temutonyigira. President oba afunye solution oba tagifunye abapangisa sente ze bagenda okubawa tebazirina. Either damu ensonga mutekeyo yekka yegayirira abantu be owekiwa president balandi road bakwano gwange mulimu abalina ekisa mulimu abalina obusungu mbakakasa esente ze mwagala bapangisa babawette bazirina kyemugenda okukola kiri kimu kuwamba bintu byabwe agamaduuka gaggalwe gye baaliraze okwewola beewolayo dda banka zaagala kutwala byabwe nga nammwe bwe mutidde nti zaalitwala ebyammwe twegatte tusabe banka zino interest zizibasonyiwe twegatte nammwe ngera ffe bwetwamaze dde okutegeeza president Uganda Revenue Authority basonyiwe esente eziva mu mayumba ago mu musoro bananyini bizimbe. Yes. 2 property rates ezibasonyiwe tebajja kufuna ze babadde bagenda kufuna mu rent ono naye olwokuba Katonda abayambye mwembwe bakoze sente abantu webesiba kati government ekwate eno nene ekwate eno webesiba nga wesimbye kuba edini gyensoma batugamba Museveni agamba kati mugagawalidde mulembe gwange era ne Kyagulanyi bakimugamba kakati ukagadde mulembe gwange siri mubi nnyo okutuuka kati nali badde kugwani nga kakati nammwe mubagambe abantu abasuubuzi ndisente ebizibu byonna ebazimbi mubifunidde ku mulembe gwange kubanga mubadde muwasi tubawa mu bulumi n'okunyumirwa mufiiriddwa myezi 3. Yes. N'olwekyo kye twagala
kuwewula dimi jensoma batugamba ti akabenje bwe kabuna kawewuka kitegeeza akabenje bwe kabanga tekabunye kazitowerera nnyo oyo omu ekizibu kino tukiraba ne ffenna landiroodi olwokuba olina ekkufulu n'obuyinza n'ababanja bw'ogisaako nti onzigaddeyo nnoonye wenzija nkuwe ojja kuba tosolovinze jangu tutule ku mmeeza tumanye nti mwami Sekitto oli mupangisa wange obadde onsasula obadde ogamba ki tomanja miliyoni 19 sikozeewo n'emu 19 n'ekitundu ze zinina okusasula emyezi emeka kuba mpa 6 kati ate bw'ogattako ofiisi nze ng'omuntu yo ngisasula kamu 2 kati bw'ogatteza 6 n'akamu 2 kati nze ndi muddu nkolera bali naye sibe bangamba funa ofiisi sibe bangamba nemirene mu dduuka erya $1 naye ku luno be bangambye nti toggulawo kyovala bulijjo siraajana nze mmanya bwe nkikiitanya ne twesasula ffenna n'abaana bange ne basoma this time I was forced to go n'olwekyo ng'ate ne landiroodi naawe obadde okiraba wateekawo n'omusirikale abamu kyateesawo abasirikale okimanyi Senkubuga akolera mu L15 tajja najjamu emaali eyo anajjawa sente ezinsasula omaze n'okitegeera ninjagala kubba mu byange nkuviire naye rotaddewo omusirikale mbusi bitwala naye ng'okitegedde sirina naki mbadde nziruka zimbuze alowooza mujja kujja ekiro mu bitwalo ogambe nti kati osigazewo ka kapito kebabadde bakola kwe kusigala nga balowooza nti Sekitto ono alina sente gy'anaazijjamu obwo bu TV obwo buliwo kambutwale omugagga munnange gwe Katonda gwe yawa ennyumba mwofunye endala 3 4 5 tosobola kutwala okiriza okutwala kapito wa masikini oleso obuzibu kubanga nze giwatandikidde nkyajjukirayo wagambye sente zonna ziri ku banka banka eziggyeko kubanga installment ebadde etuuka buli mwezi yateekayo ziri ku gundi zivuddeko system eraga nti negative olina kapito you are indebted by ne kapito wedduka naye gwatunulidde aga Katonda muli wazibu nnyo this is a fact tuli wazibu nnyo kati ate nze kyekinnuma president economy yagikutulamu ebitundu 2 alina byatunuliranga ebitaliyo oba ebitafiibwako nnyo gwe wamuwulidde nga afaayo mu tourism naye omanyi sente ze tubadde tufuna mu foreign exchange mu tourism zirinnye tafa ku services ng'eyaffe ey'obusuubuzi we can live without them katubikolere wano nga ki president mubuuze bwe tuba tusobola obikolera wano lwaki teyaggadde border netukozesa ebiri wano kati ng'abatulwaza baki kitegeeza we are importing raw material we are importing semi-finished goods we are as well importing finished goods therefore nti era kikulaga nti ne bw'onookola otya oba otya ka element k'okutwala sente tuno nebiri era $1 kakyafuluma kuba si byonna nti tubijja wano bye tukolera wano kabe mukwano sabbuuni gwakola raw materials zijjawa manyi soda tuleeta concentrate zijja mu America so ladies and gentlemen nze kyendowooza tutuule ffe tuli ready okuddayo wa president basuubuzi bannange mubeere bagumu naye mubeere bakkakkamu temukola obusungu we butakolera naye njagala okutegeeza president ne gavumenti ekiviivi kituli mbulago akikomezaawo ekiviivi kituli mbulago abakamera bakikubyemu be bafa bakiraga nga tetunnafa mugambe ku mupoliisi atuggyeko ekiviivi tuyanziza mukama bankuumire okay mbadde neebuuza bulijjo nti eŋŋombo egamba nti mujooga yavaawa kakati eŋŋombo etandikidde wano tewuliranga nga bagamba ekiviivi n'ogamba yavaawa ekiviivi egenda fuuka ŋŋombo omuntu omunyigiriza ng'okimanyi tekyalina kapasite ng'owulira ddala agenda kufa n'omuleka paka lwafa kibikyamu gavumenti tugamba tusobola okusavinga situation ekisooka lockdown ene easinge down mpolampola abantu badde mubeekolere tebabasabiriza bulijjo people are not beggars babadde bakola emirimu gyabwe mbaleke badde bakola emirimu gyabwe naye nekiviivi mukiririzinga empolampola abantu baddemu okussa bulungi tetugenda kubanga tusukkawaawo his excellency Yoweri Kaguta Museveni is going to address the nation state of the nation tomorrow tumusubira ayogere n'amagezi mangi ng'era gaalina bulijjo mukama abampera omukisa bye bye